Atuli ku lifestyle mwebale nyo kumanga mtu kubela nze waso Emmanuel. Okay, katusubide mulibulu unji nyo. Mwabade mcha ogera kubuzo bya senior 6. Yee. Walo nomulali ya soma senior 6 singa temumanyi. Obadi chileka yensongi ya mlemeza no kuyimbo mwako gwede. Yee. Kali. 0 msavu 8 8 9 7 9 5 Rose Constructions bakubile ko obafune ku nsonga zo kuzimbira nyumba okukubira plan. Yes, ebigendera ko ngebyo. Yeah, babiri ku state of the art. Bijikube ko obafune. Obado chimanyi nti Dr. Jose Chameleone omwako gwede na yali asoma. Omulembe guno gwe mulembe go tulabide ko abasajja bakulu nga bazeyo okusoma lwa nsonga nti banji babade bagalo ku upgrading ku bintu byabwe naye nga omukisa ogusooka tebagufuna. Omukubo gundi onani Geoffrey Lutaya yagajagalo kwesimbwe kakuto zina 6 years tu yazirina yadayo nasoma oleka nti azifuna qualifying. Omulaba dabo nabone nnyo abade Peter Sematimba nga ni anonya alizati ezimugattako okubanga asokubera mu parliament. Dr. Jose Chameleone agambye okubanga yali akoma mu senior 4 nga yasomera kawo wani kaimpe mozile muzao okumpi nyao ati yasobola kubanga agenda maso n'emisomo gye olw'ensonga ati emiziki gyamutwala obwongo n'ebirowoozo n'asoka pamba n'emiziki for the last 20 years okusoma n'asoka n'akuvaako. Mwana tujuzi wano wafunamu ekinyegenyege kigamba nti kagendeko mu byobufuzi nga bwefuze trend abayimbi banakatemba banamawulire okuyingira parliament yagamba nange kiwande kijja kundeka. Kangenene nyigireko mu byofuzi nkulembere ku bantu era bwa Dr. Jose Chameleone ya salon agama ati agenda kubavuganyiza ku side yeno ya Kampala ajenga mayor lord mayor bili abili mugumu abantu babite byokusaga nani ngo kubanga bitete nkanya wano wali abasinga muita musota reason being ndi arabi wako mu DP arabi wako mu people power ali ya utasala wali nga mizani ya kanuka poko najita mizani ya bizi everet Ojegede. Omye ya ngamba. Kamili tasara wali nga mizani ye bizi. Ebereti. Katenga anda. Chechiri wano. Konza umsaji anga wajiri ya. Noji kakasa. So. Ono. Chino chamu wali zokuda yasome. Last year. But ya chikola secretly mchimpoze. Ni batamanya nga. Tenu wachi maiti kamili yasoma. Tuwala bidao nga result ziri. Kinga muna. Kinga za Dr. Jose Chameleone. Nga yakola history. Yakola art. Yakola divinity. Obaje mita siara ijeno pepa ne computer. Aino boni lukumi na ubidi. Chite geza Peter Sematimba ya musinzi yeko. Akantukamu. Wabai inabuna. Chite geza abai inao die. Abai inao si. Ne art nga inao si. Buya buna buna. Sigu ya munana. Ne divinity nga inao tu. Yebeda i. Taina amu o. Nga inao ne computer ya jita ne GP. Obaje no pepa. Chite geza qualifying go kufuga nya. Kuburi chifashu na chaya gara mugwanga wanu. Okusinzira so abasomera gabaga somera munda mubwangudala batukakasiza anti omukulu ono ekyamuziza kusomero kusola kufuna kusola kubanga afuna mpapula ezo ezigenda okumukizo fuganya kubwa meya bili abili mugumu awe tuyimiride. So abantu banje baziye okusoma mva kubano bimanyi ko baserebu ne very many people bali nnyo muzino zibaita adult education zi kina bagambye kagulo tibane muirire nya abana munime bona abona mumaseyo because omulebe tugenda gwa kusoma tobuuza mwana agenda kukolera wa kuteka musende wa maloku soma jia kwe ya alabi wanada chitake de so yes nari yowete wa emiride kumukuno Dr. Jose Chameleone results is ya funyo unu kumina uviri nese babada soma katichitake za banji ba soma nenga wadi wa mabachibi kiri demu mpola mpola nze wa so Emmanuel mbubili nyoko ngamtu kubeli suja kuigana na lifestyle.